Angela nakugamba nti mama yalese eddagala ewaka naawe n'olikkiriza. Mwe mumwewala. Kati mama senga ti yalese lwaki yadduse. Naye kimera ani akuzaala. Sinze mama wo. Bana bange ndagire ono muto ono mwana muto njagala ayogere simusubira kuvaamu kigambo nga kya bulimba. Ddala waba bakutte n'eddagala kyogere. Gwe kyabadde kitya. Simusubira kwogera bigambo kyali bituufu. Wamma tewali kye twakoze. Tetwavudde oluvannyuma lwa Angela okuyisa maama amaaso. Tugende. Oyo ayinza kuwuliriza. Bannange byonna tubikole naye tetusobola kutwala maama mutwala kumutuuza mu bigambo. Ensonga zinaggwawo zitya n'obuswavu ku kyalo. Oyagala maama asituke mugere mutuuze mu bigambo. Bw'abanga awakana tugenda akulumirize nawe oyegaane mu maaso ge. Sina buzibu ndagire kangenda nnumirize nti yazanze nange. Tugende kwazanze bintu ebintu sibyagala bintu bituswaza. Angela. Kasera kikwagalira. Omanyi nina nina obusibusibu mukwano gwankono. Kyala wano. Nagenze okulaba nti obuzibu obwo nti bwe nnambulira abantu abalala nga kiyinza obutakolwa makulu ne nsalawo mbeere nga mbuulira ggwe nga muganda we mukulu we oboolyawo osobole okubeera mu mulungamya. Nina obuzibu ne mukyala wange. Ewaka wano tulina embiranye ennene. Agenda n'akwata ebintu bye n'atambula buli kumakya bwe nvaawo genda okukola.
na yenga ayambala ngakwata buli kimwe kyengakwata ensawo yenga atambula ekyo nno kyafuuka kya buli lunaku oyinza n'okulowooza nti naayina omulimu namubuuza n'omubuuza nti wafuna omulimu naye ye nanganampa ansa nangamba ati nedda ndi ngenda wa sister wange Angela nengamba okendi ekyo naye kigumira ningezaako kimugamba naagezaako okundaga nti nanziramu ng'akayuukana ng'era ayomba ebigambo bingi nnyo nti siddamu mubuuza wajalaga kitegeda nasirika naye nkirika naye ndowooza nti obaolyawo tujja kubeera nga tukikole nga tukitereeza ekyo naye nkikumira ogenda n'okomawo wakawa n'otuuka wane waka n'otasangawo mukyalawo omusajja oyo nayena gye buva ne gye bwenkana ova ku mulimu nga weesunga okukomawo okujja okusanga mukyala we waka obaolyawo akukakanye mu buli mbeera yonna ogenda okutuuka ewaka friji nkalu terimu wadde otuzzi terimu wadde akatunda tewaliwo wadde akamere ne bwojjanga engalo enjala ekukalakata etya tolina wadde ekintu kyosangawo obaolyawo ng'akomyewo otudde ewaka olyawo okandaaliridde obaolyawo ng'akutuuseeko essaawa nga obudde bugenze ovaawa mawa Angela n'okimugambako gwe n'olowooza ati najja kukola ki ajja kitegeera ensobi ye alema okubeera ng'agitegeera n'abeera ng'ataakuddamu ebigambo ye akulaga ye mutuufu ekitegeera aa kati giwali abalamu wano namugambye gwolaba nti talina njogera ky'omulaba atunula ku maaso si kyali mukama nagezesako okumugamba wano mu ngeri eri simpu ne mugamba nyamba bw'okomawo ewaka afazaali komawo onteekereteekere ku ngoye zengenda okwambala ku makya onjolezeeko ku ngoye bw'osanga engoye nga bwazambadde ozisangawo awo talina n'ekimu kyabaakuddeko gwe olina okutetenkanya olabe oluusi n'odda ne muzi wayambadde ekintu ekiswaza kati n'okimugambako ng'oba oli awo omanye ajja kukitereeza n'agaana nze kennyini nengezaako okutuula naye nga bbaawe nga manyi nti nja kukyemalira nga situnaba kukikuyingizaamu yalema kaakati neŋŋamba nti nedda ensonga zino kati wezituuse zituuse okusala ennyumba eno zigendeko mu nsala endala yensonga lwaki namugambe nti yita wano Angela ajje mubuulire ku nsonga ezo obaolyawo yajja okusobola okubeera ng'akola ki ng'akutuuza kuba naye gyali manyi nti mufumbo njagala ddira ebiri byagira wanabeengaakola kyali obaolyawo ojja kutereera ono ekimutawanya kiyinza okubeera nga kya myaka gyegimutawaanya ekitegedde so omundanga ensonga eyo ok ensonga nziwulidde bulungi era nenzitegeera bulungi naye ekisinza okunsanyusa mu kyo omwana oyo suza agenda kufumba kubanga ye yakitegeera bulungi nti omusajja bwakuwasa n'akuleeta mu maka aba taleese muddu ojja kunsonyiwa naye tusigadde nnyo emabega abantu abamu abazungu kyobola batusinga ate bakyatusinga nnyo waliwo ebintu byebatamalirako budde kati nga ebyo omukazi teyafumbye omukazi tafumba omukazi tanongoosa omukazi tandabirira simanyi ayaganya okkuba engatta eddagala simanyi atambula nnyo biina makulu ki ebyo bwe wawasa omukazi bakugamba wawasa muddu aze kubonaabonera banange ebintu bino tubitegeere omuzungu akomawo waka n'asanga mukyala we nga taliiwo ye ne bw'aba waali n'amubuuzaako bulungi namubuuza oli bulungi nti ndi bulungi n'akwata ekkubo n'agenda wamu friji neyeggirayo ekyokunywa bwe batekiriimu n'akyekolera bw'aba ayagala kulya ku kyennyanja ajja genda akyekolere so si kujja ng'olebera n'omwennyanja gwo ate n'ogusuula mwana w'abandi bwagukulongooseza bwagukufumbire yenna akyuma omwennyanja banange si bwe biba bakiwandiikawo nti omusajja talina kwoza talina kugolola talina kufumba talina kwenoonyeza kyakwambala babiwandiikawa era ne babiwandiikawa nti bikakata ku bakazi fenka tukera ku makya ne tuba ne tunoonya ssente ngammwe kye muyina okukola banange tuleme kukooya baana b'abantu ebintu byekolere bw'oba tosobodde bikola bireke
muberewo bwebiyinjiwala muleeta abakozi babikole bagende bidda mubiyinjiwale muleeta abakozi babikole bagende simple katika nkubuza ekibuzo nga sinaba kuleeta ndowooza ya omulimu gwa muganda wo okubeera nti namuleeta wano mulungi kumutunulako akunyiririre ngekimuli kumutunulako bw'oba towulira nga bwe tojja kusobola mukazi gw'otunulako obutunuzi mutaagende nkulayirira baagala omuwasa bangi tasobola kudibayo yadde omwezi kitegeera nze mulange kyobulale wange ze ndi mufumu naye ewange ffe twabikonza mulangira bayakolerako mubazungu ebintu bino abyabuya yeekolera buli kintu kye lwe mba nsobodde omuyambako ne mmuyambako lwe simuyambyeko teteba big deal teguba musango nti kugenda kuyitisa ab'ekika ab'eŋŋanda n'ab'emikwalo babatunze batandika obubannyonnyola mukulu osaba n'obuwombeefu obw'ekika ekyewaggulu toddamu kumpitira kusongasonga mutalina makulu naawe gw'osobola okwekolera biro bintu bya bulijjo gye wakuye tebabagamba nti abasajja mukola tebabagamba nti abasajja bamwe mukola ffe waffe bakula batugamba omukazi tolina kakaalukana olina kubeera kyakunyirira olina kukola gwa kunyirira musajja akutunuleko ng'omwesiimisa wano tewali alina kukola biri kinkoze bubi nti gye mbadde nsuubira abalamuzi ate nsanzeyo basi mukwano oba ndi musika mbeere naye ffe waffe twakula batugamba tolina kakaalukana ebyo byokugamba nti batukuza bubi ebyo byabasajja abadde abaasookawo bona towowulya nga tomusobola ajja kufuna ku basajja ab'omulembe guno abategeera ebintu nga bwe bitambula temuddamu kumpita gwesuzi bwabanga baladdamu kumpitira ezo ensonga nze ebyokukola nina bingi n'ebyokulowoozaako amaaso niwakumalira obudde wewa ebintu we bitadde biddawa sooka odaga ebintu gye wabitadde eddagala gye walitadde ndikwata endiceyo nga tetunaba kugenda wala mu nsonga zino mulangira okakasa nti nze maama wo nkimanyi bulungi gwe maama wange sinze nkutembeese mu mikono gyange gw'ogintaddemu naye nga nandibadde nkula kyaki ati maama baakulabye ndaga oba abadde oyo osuula eddagala lya mikisa ekyo nkimanye tuleme kuswala tubijjeko ng'omukazi tannabiraba esaakola ng'oli muto kati lwaki nkugireyo ki okitegeera nakali mumbuli gye mwatadde ebintu maama leke kutuswaza wano baba walibadde tokuliiza bintu byotamanye kubanga tolina bukakafu nti yabikoze maama oyinza okwalesa eddagala lya mikisa ng'oli abadde tamanyize mbulira ndijjeyo nga tannajja mulangira ngamba nti tokyanneetaaga kundabako kyoba oyogera kyokka sijja kudda waka maama omukazi muyite muyite maama muyite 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 ajje mumaaso ganga mutuula waka muyite nakinana nekugamba tudde buzzi waka nontisibako ogende ewasengaawo bino byonna tebyali baddewo bandi nnumbye waka ne bankomyawo wano Chichi. Nsasa kusanyukirira. Anti munange. Olaba kyokoze kya kabi nnyo. Nkoze ki? Walesa amagi amapangise. Kwe gamba nnyabo wagenze okulaba nga ebintu bye nkugambyeko. Gwe ensonga ye wagitwalidde dda n'olimu okubeera ng'otegeera lwaki mpita muganda wo. N'osalawo genda omukookinge mujje munzikeko mu nvume mu nzivoole mu nzikakanye ekitiibwa kyange. Timulindako sigwe wantumyanjira nze nabadde mwetaaga wamuntumye era ne mukuleetera kansuubire nti akuyambye omukazi omukulu oyo nga bw'afaanana agamba n'okugamba nti nno mufumbo eyali badde abeera nga akubuulirira nga mutowe osobole okubeera nga naawe okkakkana mu kaseera kano ye naakulaga nti nno akunywerera ayongera kukunywereza mu buyinza obw'obubuze obw'okumanyiira n'obw'obusiru naye kibi nnyo we wali obuzibu bwo weyagadde nanti ensonga eza wano mu maka obeere ng'ozifulumya ozigambeko n'abantu abalala bakuyambe timo ebintu byofuula nti byamaanyi si byamaanyi bino simanya kwoza nguyi simanya kusimuula simanya kwoza bintu si byamaanyi timo
ebisintu bintu byayinza okukungiriza ennyo nti mukyala wange takola mirimu ndi kalogoyi oba wawasa washing machine nti nyina kubeerawo nga nyina kukolera mirimu siri mukozi wampasa kubeera nga nkulabikira bulungi mpozi n'okuzaalira abaana bula sikola gina emirimu yaggwe bw'ogikola ovaako ki nkimanyi bulungi nyo tolina mulimu gw'otamanyi nga ggwe tovaayo n'ogikola awe wali obuzibu kubaana abawala ab'omulembe guno mwe mugenda ne mwetunuulira n'olaba ng'oli mulungi lwondo ggwe n'olowooza nti n'oli wakabi wamalayo ne weerabira nti nno abalungi ndagala nnamu teziggwa mu lusuku abalungi ennaku zino baafuukanga mu nnyo mu buli maka mwebali nsobola okutaggwa eyeeyita omulungi ate nenfuna omulungi akukira lwaki si kyoba okola kyoyagala nkole kale timunneewoonyesa okuba ng'osobola n'okuba ng'ofulumya ekigambo ng'osobola okufuna omukazi omulala nga tofuddeyo okwagala kumanya nze biki byenkola behind you nemba nga nkubeererawo timo just n'obuli lwenfuluma ennyumba eno gye ntambulidde abasajja baba banneego abasajja nga bankona naye nga mbalaga saagala nga bankaka ennamba babula na kugimpandiikako naye ne mbagamba no I'm married naye nenkomawo notandika kunjuliza simanya bino mirimu gy'awaka simanya biki weekuuma gwe nga lwaki mba seekuumagwe leka Yabadde nonya ku misi. Kakati ensonga eriwo tulira. Atumalitiza ensonga zino tula. Ensonga zino mbadde nzireese kubanga buli muntu tayogera mazima. Ensonga ozeegaana ate oli akulumiriza nti gwe wakikoze. Kati ku mwembi njagala kumanya omukyamu y'ani. Azeegaana zitya? Tamanyi we yali tadde. Ye muzina ensonga maama agamba tenaleetako eddagala wano. Maama tamanyi we nakusanze oteeka ddagala. Actually yatandikidde eri kuba yonna nalisanzeeyo naye nze namusanze ali wano. Naye nga omukazi omukulu okuntaamiriza bw'okuba eri ebbina bw'olizza eno bw'olizza eno nga kinnyo. Maama mutamanyi we yakula n'awasa. Kati wabadde oleese lyaki? Kola gye bakubanga lya bulungi wandibadde olituwa ne tulinaaba. Oba ne tulisiimuuza enju naye olaba ati eryabadde lya bulungi aggwe olimu eddwekolera kitegeeza lyabadde lya bubi butamwagaliza butatwagaliza kubeera bulungi nze mwennyini wandabye ate ani oba waloose buloosi maama ku gino emyaka okyasobola okuŋŋamba nti ndoota ekintu n'ekiteekamu bya ddala era nandimugambye nti mulangire naloose maama akoze bw'ati ne bw'ati naye nakusangidde ddala nze mwennyini nnyini nenkugambako ne weekangabiriza wenna n'okambuwala n'oyitakawalako ne mutambula ne mugenda mwana wange ng'onzizza ekigambo ekinene maama ebintu obiwulidde nakula ndi musajja mukulu maama oyinza otya okunswaza ekitiibwa kyange okukikkakanya okuleeta eddagala n'olimansa mu nju yange maama oyinza otya okunswaza eri mukazi wange nakyo n'okkiriza maama aleeta eddagala wano mulimansi mu nnyumba nga naawe otunula olaba ye baba walinize kolumiza maama kubanga tolina bujulizi wabaddewo mu kisenge ono namusanze ali yekka bwe namusanze nanaatyamye nnyo kwekuyita ne mutambula ne mugenda ate gwe naggaana okwogera nga njogera mulangira olaba nsobola okikola maama wakikuzaaliza ayagala kunfuula mulimba kyagala okgamba nnimba bansonyiwe mulangira nsaba kunsonyiwa emanaleesa eddagala sirina kyensobola maama onswaziza nye tuyinza kuleeta eddagala wano maama maama mwebyo babye byetuddanga ewange maama sina byekusonyiwa wakikuzi waliisa eddagala noli maasa mu nnyumba tangula ogende maama temuddanga ewange ewamwe nange sijja kudda nfulume munviire nze bikwatagane neddagala maama sikugobye nakibira gabula munviire mugende kyagala bintu byakunswaza maama oli mukazi mukulu kibi nnyo nfulume maama kulamugendeaaafu Mama, ekintu ky'okusa kifu nnyo kyakunswaza nze ndi musajja wa kitiibwa.
Mama Biswaza. But to me, I'm given out about ya. What's it, Mamma Gimurugo? I wanted to gain the food in Tamil again, Mamma. If you don't have a lot to say. Mamma, you watch it from Charlie, you know, to do what about money. Mamma, gain that, gain that. If you don't have a lot of Charlie, you can get that. Swaza. Because I did not get a book. But to me, I'm given never, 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 never